Abaana abasubye mu 12 be basiddwako emikono enkyaleero mu kusaba okubadde ku kanisa Katwe Matters. Lwaki okkiriza Yesu okubeera omulokozi wo? Kubanga ye yantonda asobosa ne bazadde bange okumpeerera school fees. Kye njagala okubagamba abagole nti olwaleero musaleewo, mugambe nti Yesu yingira mu bulamu bwange, ontegekera olugendo lwange, ntambule mu nsi muno nema okuswaza. Omukolo guno gukoleddwa yali omulabirizi w'ennamirembe kitaffe mu Katonda Samuel Balagadde Ssekkadde, ng'ono okutuuka ku kanisa eno ayaniriziddwa omwawule Fredrick Lubega, omunamyuka Vika Frobia Ssebunya, wakati mu bbandi ebadde Ssendogoma okukamala. Omulabirizi kitaffe mu Katonda Samuel Balagadde Ssekkadde akuutidde abasiddwako emikono okutya Mukama era beewale n'okugatta Katonda ekintu ekirala kyonna. Mulondeewo olwaleero gwe munaaweerezanga, oba bakatonda bajjajjammwe be baaweerezanga mu Mesopotamiya, oba balubaale b'Abamoli ab'omu nsi gye mulimu kaakano, kinaye nze n'ab'omu nnyumba yange ffe tunaaweerezanga Mukama. Mulabe ku lunyiriri lw'abiri mwenyi. Bishop asabye abakulisitaayo abakulu wamu n'abaana abato okusalawo oyo gwe banaaweerezanga. Gye nnonze okugabanako n'abaana bano awamu n'abakulisitaayo mwenna abali wano, leero mulondeewo gwe munaaweerezanga. Leero mulondeewo gwe munaaweerezanga. Yoswa ababuuza, kyeyava abagamba nti naye nze n'abantu bange ne famire yange tutunaaweerezangani? Naaweerezanga Mukama. Agamye nti abakulisitaayo bangi abawangalya mu bulamu obw'okukyukakyuka ng'obwannawolovu buli kiseera, nga kino kiva ku kusalawo okubi kwabeera baakola. Basalawo olugendo, olugendo olwo kaŋŋambe okukkiriza bino ebyawongo. Abantu abamu bademedde mu byawongo kubanga tebasalangawo. N'olaba omukulisitaayo ng'ayina eka ebyawongo, era ne mukanisa nga wano nga abyambadde, era ababirina mbalengera. Omulabirizi Ssekkadde bw'atyo asabidde ne Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri, eyo gy'ali mu ggwanga lya Namibia gy'ali mu kufuna obujjanjabi amukomyewo mirembe mu bwakabaka bwe. Gy'ali okuwaayo Ssaabasajja Kabaka wa Buganda yonna yonna gy'ali Mukama tumujjanjabe, omukomyewo mu bwakabaka bwe. Njagala okuwaayo n'abo bonna baakolagana nabo mu bwakabaka. Ate ye omukubiriza w'ekkanisa eno Nalongo Sara Kalyango amenyemenye mu ebyo ebituukiddwako ekkanisa eno omulina okukola engalama yaayo. Twazimba Matters Church Katwe complex era kati ng'ekola bulungi nnyo, etambula bulungi. Tuteekateeka okutandika okukola siringi y'ekkanisa eno taata, era lw'onookomawo ojja kusanga ng'ewedde kubanga ebigikola byonna weebiri ebigenda okusukka mu bukadde 65. Okusaba kuno okw'okussaako emikono kwetabiddwamu abakulisitaayo okuva mu biti eby'enjawulo, era wano omwawule omubadde ne bannabyobufuzi wamu n'abalala, era wano omwawule Fredrick Lubega weyebaliza Delta TV olw'obuweereza bwayo mu bakulisitaayo. Era kino mukkirize twanirize bannaffe bano aba TV Delta TV tukole tubawengaleza amaanyi. Kiyenje Moses, Delta TV amasukulu.